Amaka g'omugenzi Benedicto Mukasa Ssebiragala w'entuukidde oluvannyuma lw'okutegeezebwa nti yali muzzukulu w'omutuukirivu Joseph Mukasa baatuuka Lukajuuju bali ku ddembe, omuwolereza wa bannabyabufuzi n'abakulembeze abalala. Gali ku kyalo Lusinga mu ggombolola y'e Buwama mu disitulikiti y'Empigi. Nsisinkanye omuwala we Maria Perepetua Nanziri, era bwe munnyonnyodde ekindeese ndabye akwata lino nange ne ngoberera. We tuggukidde kye kifo awaazimbibwa ekiggwa okujjukirirako omutuukirivu ono nga kiri kinnya na mpindi n'ewaka. Tuzza ndaga ebimu ku bintu ebyazimbibwawo na lwaki weebiri. Anti wano so kirino ky'ekijjukizo kye baasobola okuteekawo nti wano we yazaalibwa wano. Nga tetunnajja yandabudde obutayambala ngatto zibikka bigere wabula ne sitegeera lwaki ensanafu n'ebiwuka ebirala biriko bwe byannyanirizza. Oluvannyuma bwa kalidde emboozi n'egwa makerenda. Ku kereziya wano ayongedde okuntegeeza nti myaka gya 1884 nnyina wa Mukasa Sarah Kajwayo we yafukamira ng'amuzaala bwe yali ava mu lusuku. Tuzi yagandika ngeri nsimbi lumonde mangu nkomewo ngende ki kati yali ava kusima lumonde n'azaalira wano omwana we. Sarah Kajwayo yaziikibwa wano era amalaalo ge gakuumibwa butiribiri. Kitaawe Njuba Eseeta tayogerwako nnyo kubanga mbu yabulira mu kiseera mukazi we Sarah we yafiira. Oba nsolo ze zaamutta oba bantu bwe baamutta kubanga mwana waabwe baamunyaga bunyazi. Sarah Kajwayo abaganda nga bo baatabaalana ne banyaga omukyalo we baanyaga munjanga ne bamuleeta eno. Mukasa yakuzibwa muvubuka w'amaanyi ate nga mugezi era n'ekiwago kye yalina kyamufuula munnabyamizannyo omulungi ku myaka emito. Nanziri agamba nti azaawulira emboozi ez'eddiriŋŋana ti Mukasa ono obuwulize bwali bwamuyitirirako era ku myaka 14 Ssekabaka Muteesa asooka bwe yatumya buli kika okumuweerezaayo omwana ow'obulenzi abaakayozi tebaamukaka yeesalirawo yekka. Naye bwe babagamba nti ndi bana yetwagala kuba twagala abagenda okubeera mu lubiri ye yayanguwa mangu naga nti nange njagala ngende mu lubiri n'agenda mu lubiri ate yadda. Mundeyo mu lubiri ono yali muganzi wa Kabaka era olw'obuvumu amagezi n'ekisa eri abalala amannya ge gajja gakyuka mpola mpola ko n'okwongezebwako amalala. Okugeza omusikaawo ow'omugigi ogw'okubiri nga ye Joseph bali ku ddembe Ssendagi ajjukira bajjajja be nga bamunyumiza nti Mukasa yataasaako Ssaabasajja Nsweera eyali egenda okumubojja. Bali ku ddembe n'asoba mpola n'akwata omusota guli Ensweera n'agikunyaakunya n'agisuula wali era Ssaabasajja n'amuwa erinnya kito kyali Mukasa naye gwe Mukasa agasa. Ekirala buli muddu yeegombanga nnyo okukola ne Mukasa kubanga yabakwasanga kisa era wano yafunawo eri abali ku ddembe. Bwe babawanga abantu okugenda okukola kati abaagendanga ne Mukasa bali abasigadde nga bagamba mukadde abali ne Mukasa bali ku ddembe. Ono bwe yeegatta ku basomi nga Mapeera n'Amansi baakajja kuno mu mwaka gumu gwokka yali afuuliddwa omusomesa wa kaketiisimu era ng'abaminsa ne bawaŋŋangusa olw'okuyigganyizibwa. Mukasa yafuba nnyo okulaba nga abasomi tebaggwaamu maanyi. Bali ku ddembe yagendanga ne kalooli lwange e Tanzania n'asoma eddiini n'asembera n'akomawo n'asomesa banne. Okufa kwe abawandiisi b'ebyafaayo bagamba nti kwava ku kunenya mwangu okutta Bishop Hannington eyali ajja mu Buganda ng'ayita mu Busoga eyali etwalibwa ng'emmanju wa Buganda. Bali ku ddembe yagenda butereevu wa Ssaabasajja n'amugamba nti ayi Kabaka okoze ekyo ekitakolwa osa omuntu osa omuzungu ajja jabo kye bataakola gwe okikoze. Kati bambejja n'abalangira abali okumpi naga nti omukopi alabye Kabaka mu kamwa. Ye mujulizi eyasooka okuttibwa nga 28 Oktoba 1885 nga yafiira Nakivubo nga wazimbibwawo n'ekkereziya okumujjukira ko n'akatale akaliwo akabbulwamu erinnya lye. Newankubadde bali ku ddembe mu bajulizi bonna asoolwayo ng'omu ku baali mpagi z'eddiini oluwagga ekifo ekyamuteerwawo gy'azaalibwa okumujjukira tekimuweesa kitiibwa. Erudde eno abalamazi wano we batuula nga bazze naye nga b'olaba nange empale ensiseeko nsike okwewala oba okuyingirwamu ekintu ng'ekiwuka
kati misani ekirina ku buyinza baba wagundi era nejapa nebakibawo baakuba ettaka lyabwe kyandika wali ku muti guli n'oluwanyi olulaba luulo. Simanyi lwaki abakulembeze ba dinale tebataddeemu nnyo maanyi naye nga tusuubira kusinziira ku nteesaganya eziriwo nti twagala tubeeko kye tukola. Tutegeezeddwa nti n'ettaka lyennyini litandise okubbibwa abamu ku bazzukulu. Ennyumba ezo eziri awo era ziri mu ttaka lya misoni wano naye omwana kyewaggula kwegamba yeefuula kyewaggula muzzukulu ye yazimba awo. Emyaka bwe gize gyetooloola n'abalamazi bongeredde eddala okukendeera ekyoleka akabonero akalabika eri ekereziya n'enganda z'abali ku ddembe nti bagwanye okwongeramu amaanyi ekifo kino kiddemu kitutumuke. Solomon Kaweesa, NTV.